Tebakina luwombo intirukira ekibyo kuoma ne werabira nti dwo oluruja mwenvanga atonyugunya mu bitoke na yatera bagamba nti wegulumanga bijanjalo bisula byewuba ngenkumbi yabirima esula kutaka oba munange okubere unegume ofana na keri omugoyo bali tendo okubagutendo kuoma choka gusiwusa mimwa banange njogere chinde kechi kubanange ndabi kokubera nga nzina guntese ngo wechi wa mazali demu balalu na kugamba ko je buvudde ko nti goyigirize chesa kugobyankaga ngo mwana eyeza edia lya sengawi kale no katugende kayita pilya ngo wo busago baganya omuyayu tuleme kubera wano kubanga ndi biraba nenziruka yewuya gena nabapiri kirabiko kubera nga nange kenyini nyweredenga kayinja ko rusozi nalubale maogola kubanga tosobola kulaba bino nobuze enkima akabata tosobola kulaba bino nobuza salongondeku omanyira wonti kyagudde damundira ekimonde kinene kigwa maso ga muwulu ali wano okunyumiririza etikonti ndeku ya mukungu simulala amanyanse kanonya juma twedire mamba kakoboza kabiro gongolo nakauka tuli balangira abave bukerekere eranga tusibuka mukabaka bukuru kimalempa ka etumbali musaza busiro kale no mumbere fanana ko bwetyo olwalero nzize nembulirire yaffe eyolunaku luno olwalero naye no embulire yaffe eyolunaku luno olwalero ekutusiddwako omukadde waffe bamuyita Gleva Kalungi Gleva Kalungi ali mu gwanga lya China eyo gyakakalabiza emirimu gye muganda waffe Gleva Kalungi ali eyo gyakakalabiza emirimu gye muzukulu wa Kasujja ebusujja mu busiro embulire eyolunaku olwalero egamba nti ekinatta amaka tekyeramba lujja ekinatamaka tekyeramba lujja olumbe lwendiga lufu butuka mabega waluji ekinatamaka tekyeramba lujja olumbe lwendiga lufu butuka mabega waluji kakati nga wolengera amaka agogolengere mabega atenze ndi mulujja nti ekintu ekinasanya wa makago ne kisanya wo bufumbo bw'abantu abali makago tekigenda kweramba anu mulujja mu kirabe ko bulabi aa je kinava kijja kubera walala Norwe songe gwe tochitunulira wano olozenti no wekinajja kati norumbe rwendiga lufu butuka mabega waluji nazi kunonge mabega waluji je baterekanga omusekuzo mu byafa yongo jeko guno omusekuzo kubera anti no gwase kulange ebinyebwa mu kinu gwase kulange dagala mu mavu na yatero omusekuzo gwe gumu wano mu Buganda ogo gwe beyambisango kuba kundi endiga kumutwe ne bagitta Endige danga okusala ebisolo tekunajja baji kubyanga musekuzo ku mutwe nefa kakati ne kiberanga ekinatta amaka tekyeramba lujja olumbe lwendiga lufu butuka mabega waluji muganda wange olumbe olunakutta togenda kumanya waje runava abantu abasinga mugenda ne mugamba anti aa nze kinanzi tankimanyi nedda toyinanda gano na katonda tomanyi lumbe waje rugendo okuva Olumbe rujafu butukawo wantu watono nnyo kati endiga bulijjo ebera onetunulire emabega woluji emabega woluji eno tujiitayo mu biseguusi netunula nenga temanyi tije bagenda okujja omusekuzo ogugendo jimaza emmere yensene ewoma n'olwensonga eyo bera ngo kimanyi nti gwe togenda kumanya kiri kutta ne woliwo yagala nnyo kigenda kuva ku kantu katono nnyo katono nnyo katono nnyo dala oba oliawo nga nakamuka kubadde kumpi awo Oluusi abantu betubera tuliranya oluusi bebavaka ennyimbe zitutta kati n'olwensonga eyo olumbo lutendiga luva mabega waluji baganda bange kitagenda zala bagenze ekikonde ekisindika fumo nze kanonya juma omulangira webukerekere tweddire mamba kakoboza kabiro gongolo nakauka eranga tusibuka mukabaka bukuru kimalempa ka etumba ali musaza busiro njagala mbagambe ebigambo bino tuwagire ekitabo ekiyitibwa entabiro y'oluganda olwedda Oboli yao tuwagire nebigena maso mukanonya project. Akwati wake namba ya simu ye yeri ku screen yo. Kwa obo sindika sente ze chitabu entabiro Oluganda olwedda. Ekitabu kye tuli mu kusondera. Okweto olola amawanga gonna. Neba z'abantu okuva Japan, okuva China, okuva Denmark. Nabuli kanyomero abasobodde okusonda sente. Okutakiza olulimi Oluganda. Baganda bangi. Botova kunyama osale diba. Kale no mumbere fanana ko bwetyo lwaki sewenjulako nengenda nga njegayegana ng'omuliwo omukyala tebattebe ekiyamba mu mizino omufundiro tunaddamu